Mugamba mtia radi ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Fona kulonyiga dembalage lino liitibwe Juni kano kibaitaka yuni akakopa birango ketegereza ke kano kaitibwa akayuni akakopa ejuni lino yemu emmere kituite emmere yomuttaka emmere eno eba nkulu nnyo naddala kufa abaami buli wafuna ka chance nosanga ejuni nga lino mukatale birango likula lirete waka babiringa bali kufumbirako gw'omwami nga bw'okimanyi nti emmere y'omuttaka eno nnungi nnyo mibiri gyaffe etwongera amaanyi gali gennyini ag'ekisajja n'olwekyo emmere y'omuttaka nkulu nnyo n'ejjuuni lino ketuyita akayuuni akakopa nako mmere nnungi nnyo ku ffe abaami wamu nammwe abakyala ejjuuni lino singa muba muliryako buli kaseera liba lijja bayambako ebiseera ebisinga mulimu abakyala abafuna ekizibu ky'okubeera nga bw'aba agenze mu nnaku zammwe ezo ng'ebiseera ebisinga ojja kusanga omukyala ng'abuukabuukamu olumu tagendamu wagenda mutavaamu ebiseera ebisinga bonna otunuulira obuyuuni buno obukopa bujja kuyambako ku kizibu ekyo kwegamba singa obeera obulyako byatujja kukifuna eyo enkyukakyuka gye mutera okufuna mibiri gyammwe ne mufuna ebizibu ebyo muba temujja gifuna olw'ensonga nti obuyuni buno obukopa bulungi nnyo ku nsonga ezo ezitera okubasumbuwa kati akayuni kano oba ogenda kukafumba tokawaata kalekenga bwe kali bwe kati tulibajjulemu tulisalemu makkati kayitibwa akayuni akakopa baba okalaba jokati bwe kafaanana kalabye tukabajjulemu liiryo olirabye munda we lifaanana lino liyitibwa kayitibwa akayuni akakopa bwekati bwe kafaanana mbeera ng'obufumbako obeere ng'obulyako buli lunaku kyandibadde kikulu nnyo n'obeera ng'olya ku jjuuni lino bwe tuyita obuyuuni obukopa bwe butwe bufaanana beera ng'okasibira ku mmere tokawaata nga bwe kali bw'oba okassaako koze bulungi katukule nga bw'olaba n'oluvannyuma busibire ku mmere bugenda kuyamba nnyo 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 mu nsonga ez'enjawulo n'olwekyo akayuni akakopa mmere ya muttaka ate nga mmere nnungi nnyo okubeera ng'ogiryako batera obutunda mu butale osobola okubeera ng'ogulayo obutandikira ku 10 mu butale eyo kyekyo kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno WhatsApp namba yange eri 0777 8734 01 yeyo WhatsApp namba yange mwebale kubeera ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mbeere bulungi mweraba.